Break. Luli wakwatanga ebintu n'otambula n'ogenda. Takwata ku bintu. Abantu bakifunanga bubi oba makifunanga bubi. Sikwata bakwetu n'engenda era si ebintu ewumuzaamu ng'obuntu. Luli tewano banga? Sanda. Wakola ng'otya? Kukwata bintu kusiba simanyangu ku biki. Just lwakuba nti abantu ffe batulaba nnyo, batulaba bulala, omuntu n'akulaba bulala naye nga. Naye waliwo ebiseera bye baagamba maama Nanyunja ng'asussizza okunoba. Munnange ebigambo by'abantu of course natambulangamu olusi bw'omuntu n'owekakkanyamuko n'ogendako ewaka n'omulamu n'okomawo. Era kwe kuba okunoba. Anti okunoba kutikka bintu n'oteekako omupaliso n'oteekako wuyo ati ssengoye ze mpakidde buli ngenze. Oba nsibye ttindikaali y'engoye ngenze kwe bayita okunoba. Luli wakwatanga keesi. Sina kikwata. Kwewumusanga mulina okuba laabu yali nnyingi ey'omwami. Kubanga abayimbi bafuuka bra byonna bwebityo cause nayagala promotion tukole ki nange neŋŋamba isoke tuuka kyekyo kyampalula ensinda amangu amangu nenyigiro kati promotion wagifunye kuoko okomwe kamwawukanire eddala sinnakifuna kubanga ndi mukubyeteekamu kati gwagyeteekamu omwami ye teyakuyamba yanyambako ko sijagamba nti yanyamba twabeera fena yanyambako nekitoka kiki Anaye sheri nga muze mutabuka ne mudda okumulundi guno temuddewo tekisoboka kubanga omukuffe yamuvinze oni tekisoboka ng'oli mugumu nnyo omukuffe yamuvinze oni ani gwe omukuffe yamuvinze oni oba omwami simanyi nenga omukuffe yamuvinze oni ate nga alabika we yamuvinze oni wamuwe emirembe so but that's life tosobola kumuddira tekisoboka oba n'ensonga ogenda okusalawo okwesonyiwa omuntu kuyinza okuba nga kiri omundi ogusoose kiyinza okuba nga kirudde kiyinza okuba nga obadde okufumba emyaka oba etaano oba esatu naye ng'ekintu wakivaamu dda naye nga tonaba kuteekekamu ku luno mu maka wasigadde mu kuba twaliyo ku birthday wasigalayo ekitegeeza omusajja ali free okujja kuba makaage maka g'abaana bange No, mwatula ku mmeeza n'ogamba omwami atambula agende sagala agenda nyonyomu ebyo nga kyobumanya nti ewaka gye tinaabaana tuli fine tewali tabu yonna terera wali fe okujja kuba makaage tasobola oba oyogera bwoti olina abasajja abaakutaludde sheri Sina mbera business za. Banaba kuba ko tatu. Aisha kuba ko tatu na yenga. Sina yagala kwa committee na mtu mara. Sina yagala kuingira kufumbo mwana, sina yagala kena relationship. Yagala yina kwa na. Yagala soke kwa sile kuyani, bien bade ngando za kepa. Ngebe bichi. Mani so bado chiko la business ya ngeno. Eyoku eyemsiko. Career yange ya music course ye yanyingiza obufumbo. The first day that you enjoyed it. Why you get a music? Chena vira ke wa that you enjoyed it. Nengwa mikonoje. Tutani kila unenge chikendo wa chali cha music. So kati right now, njaga la ambigeze kwa. Wabu ulabia tachitu kiliza na umuleka? No, that's on the point. Wanga mbate nga yela ni mga wani wanya manager, nenga jendi, wetu chumpola, mpola, paka wewe. Kuwabadde we byagalanye okukwasaganyibwa otugambye mmaze ebbanga nga temuli mwenna naye ng'abantu bamanyi muli mwenna bbanga ki bbanga liweraku naye nga tuli ba mikwano amanyi omuntu ebiseera ebisinga omuntu musobola okuba nga kubaffe tubaddembewo emyaka 13 netwetegeera like buli omu amanyi munne so kati musobola okuba nga kikyali kyanga ne musigala nga muli ba mikwano kuba nga twali ba mikwano friends yes ngaki abantu abadde batwembo batubadde ba mikwano ate era tukyali ba mikwano
Because if I'm with us, I can call him. Whoever needs us, I can call him. You're moving on. Yeah. Yes. Tachikuluma mulimu mutima. Nabimanyira. Rwachi yali abikolanga. No nachimanyira, nachimanyira kati nachimanyira. Manyo mwana wompa tuka na kuba. Kati Sherry yakuba. I'm okay. I'm very okay. Kati gwatono onyambu. Na Sherry obera wote anga toina msajja. Munange ndi happy business yange ne full happy. Kunombera bize message za client nga zinzita. Ngo delivering ekizigo. Mpozo nechizigo ki deliveringa. Tuchi deliveringa mu seasona. Ba client bange mba netera kweta singa ndi mukweta. Sisi nakuloza kuyala. Esoka nina abantu abaki pick up bize nina mikwano. Nina abantu na kula family. Nina mikwa banange banfula bize tebanja. Nina team jembera nayo. Obwedda abantu agamba luli Sherry obadde onobanoba nnyo naye kati omusajja yakakoze buno yakakoze owulire wekiruma Bana ile na diba denga mba kangede bana ya wachiala tono banga nilikabi okolele de. Wachite tu chikola angu mwami lika mufinge out. So siglo kutambu la kuwango ina abani. Atasi chidu njikudambi ya kwele gasi manya atebi ni mwede mtu ya abani. Echegezo gamba wachala basigare omu bintu. Nebobo njizo chatuku watakubo kugenda nga mina bie mukoze. Kuwa gaba mani go. Ikabana uwe ya gali le mani getata wawe. Topa wo. Yata ambulage. Sinzi lida uwe kate weweko ida mamu mchala. Tena uwe mchala ubanga no mwami wo. Peda kubi weweko ida ko mgo mchala. Totu la kutuza wote mwami wanga ina sento relaxing. Ebi nchubi keda kumashane lifuwa uso. Peda mkozi obele mugezi wetu.